Voice note yoyo yagenda okujanga ndi frustrated. Nga nyine naku kumutima. Nga nyine obusungu bungi. Nze mukama yantonda nga ndi short tempered. Busungu bwange bujja mangu ate obusungu bwange bugenda mangu. Hello, the final channel viewers and listeners. How are you guys? Let me hope you're all fine. Me, I'm fine. Alhamdulillah. I'm Montana, and right now I'm in Oman. It is the final channel, Zane Outside SPV Graphics. Kenzo avuddeyo n'akola live. Nannyonnyola n'agamba ebintu ebyamusobyeko asonyiibwe. Yabikoze lwa mukwano nti omuntu gwe yadde ayogerako amwagala nnyo. Era nawe nabagamba kizibu okulwana n'omuntu nga tolina bw'omuyita kubanga tolina mukwano gwonna gy'ali. Kenzo akkiriza ensobi ze yakoze waaba yazikoze n'agamba let's move forward. Ku luno sigenda kwogera bingi kankuwe Kenzo. And I forgive so quickly. So yagenda okunkubiranga nnyina byendabye bwe nsinziira ku bizze binkolebwa. Mbutufu na vako Bobi Wine. Nenga yomu kubantu bada ya adiba Bobi Wine. Nga nange wendi. Sobe tuwo gerabi na. Eno kolo nali nkubira omuntu. I was calling someone. I was talking to a friend about our friend. That we all love and support. Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu. I was talking to a friend. And we are talking about a friend. Tohuli is a voice note yenu. Ngolinga uliriza interview. Nti nabadde ku interview. Nga nyina gwe nkubira. No. Jiulirize as a leaked audio. A leaked phone call recorded by someone. Gwe nyinzo gamba anti yandi demoro. Kubanga nade sitimusulira. Na ye ndi musanyufu nnyo. Nti audio yu yatambudde. Osanga mukama Katonda inachayagalo kuhisa. And it is the reason why I'm here today with the Quran. Because I'm going to speak the truth. I really do respect Bobi Wine. Era na yachimanyi. Njagala nyo Bobi Wine. Era na yachimanyi. Mu 2007. Bwe nali ngendo kuyingira local karaoke competition ezategekebwa Struka Mwezi ne Rwamit Miles. Mu bayimbi bonna abajudde Uganda, nakwata ne ngenda ne ngula tape ya Bobi Wine wendi. Ne nkwata oluyimba lwe nagenda ne nnyimba mu competition. Mukama yannyamba. Bobi Wine najja. Nalunda Bobi Wine okulaba nga mujjako at least autograph era nagifuna. That's how much I love this person. Njagala nyo Bobi Wine. I'm a big fan. And is my source of inspiration because he's a ghetto youth. Fabana be mu ghetto tutunulira nyo ya situso kuva mu ghetto. Atuwanye subi. Nti owo lya onange nsobola okufuka ngo omusajja. Omuyimbi asinga okunyimbira ennyimba ne zinyumira. Ye Jose Camilio. Ne Bobi Wine. So, tumuyambe kubwe tuba tusobola. Okulaba nti tutereza ebyasoba. Omukulembeza ddako addire mu mirembe. Sina waganyako obukulembeze bwa Bobi Wine ekyo sisobola kukikola. And I'm proud of him. Naye temunziba mumwa. Temuziba bantu mumwa. Temuvuma nsi eno. Temuwemula nsi eno Uganda. Kwa bintu bino bigenda kusigala ku record. Nze bwe mba nakoze mistake. Je njagala mujje mu mbuli nti wano wasobeza. Naye bintu by'okuvuma abantu abakulu mtu alina emyaka 75. N'omukakanako n'omuvuma nga ovuma omuntu agrandiwa somebody somewhere there. N'omuvuma nga bw'owulira nti ovuma omuntu kwegamba let's not do this. Zino bino ebintu by'okunafuya ba president ba Africa. It is a strategy. I'm not doing this in Mbwambo trying to protect Museveni. No, I'm using my knowledge because I'm well traveled and I'm learned. I'm exposed.
much, my people. This is not a joke, and we should not take it just like a joke. This is a serious matter. Tetuina kunenya mwana no mwababa na bemulaba bayomba ku Facebook oko siba chamu. Ababana siba chamu baine ebibaluma ku mitima. Atenga batufu. Tuyambe fa abasobodde okubanga tuina wetutuuka. Tuleme kuono na Uganda eno tujireke nga ntufu. Bingi nnyo bye nsobola okwogera. Nesi jagenda nyo wala kubanga na alima wagonda atira nanyuka. But at least nsaba mukama Katonda omulungi owekisa. Ebigambo bye njogedde n'ensobi ze nkoleddemu. Wabeewo ababitegedde nga bali ntelekicho. Bampite. Babeko we bantuuza. Oluusi nga waliwo ne zi kamera. Tuddemu tubinyumyeko. Bampabule ntegeere oba nange mbabule bategeere. Neebwe munanvuma obuvumi ne munkyaye ensi. Enseja kumanya nti bano baagala kusuula busuuzi Kenzo balina olukwe. Kati temulabika nga balina lukwe. Njagala kuveyo mu challenging intellectually. Munjigirize nze siri muyivu nnyo. Munjigirize kuba temwe musomye nako mutegeera ebintu okunsinga. Nebwe munaagamba nti mugenda kunyanika mu nsi yonna nga lwendowooza yange nga nze di Kenzo. Mugenda kuba muonoona gwanga kubanga Kenzo bwe munaamutta teriyo Kenzo mulala. Kyentuusiza ku Uganda ne kye kyakituusaako teri agenda kukikola. Not even my kids. Me, I am me and I'm standing on my two feet to be myself. Me, I'm Eddie Kenzo. I'm here to add on. Ndi wano okwongera ku Uganda so kugitoolako. Byonna bye njogedde nga tebi making a sense mu mutwe gwo. Nkusaba ompite obimbuulire nsindikira message tubyajiwengeko. Nyambo obeko ontuzo nnyinyonnyole mbitegeere. Mbuulira lwaki nnina okulonda candidate wo. Naye bw'ogamba nti ate onzite nveewo. Ne wamurede. Nfuna. Siwe bwangako sente kuvuma muntu yenna na kumufisa. Nekoledde sente zange buli kumuke nekoledde kange. Saagala muntu akungana ku meetinga President Museveni senga mba nfuna akakisa temukingana ngekyo wadde omuntu akola mu government ya Museveni. Saagala muntu angoba ku Bobi Wine kuba oli muganda wange. Era nja kumulaba, era nja kwogera naye, era bino bijja kugwa. Kubanga mwagala nnyo era naye akimanyi, Bobi akimanyi. Nsaba nebaze Mickey Wine, webali kuba musajja, webali nnyo. Nsaba nebaze Nubian Li, webali kuba musajja, webali kunnyambako ne twogera. John, manager wa Bobi era muga mutowe. Nsaba nebaze Hildaman Doctor, webali nnyo okutuukiriza obuvunaanyizibwa. Nsaba nebaze mikwano gyange mwenna ab'enjawulo, Bafadi, Bani, MC Moze, ata bali luno n'abalala. Kenneth Maliba, bana bonna mukwano gyange bakateriga. Mwebala okuba abantu abakulembeze abakkiririza mu agree to disagree, abakkiririza mu nteeseganya, abakkiririza mu nkolagana n'obwasiruganda. And this is what I stand for. Mwebala kuntegeera. We always agree and sometimes we don't agree, but we remain friends. And this is what it's supposed to be. No disrespect for nobody. Nze nnina obutakwatagana ne President Museveni bw'amaanyi nnyo. Mu bintu bingi nnyo kubanga abana abaana abanyiize is one of the reason why they are like this. Waliwo watanywezeza bulungi mu nkolagana n'abavubuka. Naye bwe mpulira omuntu avuma President Museveni n'amukwamula bw'ati, kimpisa bubi kubanga gwe mulembe gwe nfuniddeko buli kye nfunye. Nze olutalo terunkolera. I believe in forgiving and forgetting. Maybe you cannot forget, but forgive, you'll be forgiven. Give, you'll be given. Share, you'll be shared for. Bless, you'll be blessed. Mashallah. Mudini zonanzi sisosola. Sisosola muntu n'omu buli omu mwagala. Era abantu abali yabasubira okunzita. Munzite nga mukimanyi nze mbagala nnyo. I love you guys. From the bottom of my heart, alhamdulillah. Kitandiseza Kurani yange. N'ontambula nayo mu nsawo bulungi. Era kye kyannyamba zange omusiraamu okubalaga nti no bye njogera mbyogera nga nze kuba bwe nnaafa bagenda kunziika bwe nti ng'omusiraamu. Kati amuhiya
Eno video temujera bidanga mujitele kange miaka jion na abana na abazukuru nebajira bako. This is what I believe in and this is who I am. I might be an hypocrite kusaidi yo mulala. I might be a right person kusaidi yo mulala. But this is who I am and eno yendo oza ya. Nse government wewe ndete di omulimo ugo kujukole la buongere ku Uganda. I cannot defeat. Sisobola gana kubanga nze siri mukuzanya politics asigenda kwesimbawo wabula bwe kiba kigenda yamba ku Uganda. I'm so happy to put a tofali on my country no kuyamba abavubuka kubanga obwo busobozi mbulina nze manya abavubuka jenyizo bakolera inshallah senyama mfunye busobozi era ndoza management yange nakuzine baderi munteseganya ne Ministry of Tourism so that I can promote tourism internationally and locally. Senga tuba tufunye omukisa ogwo ne babanga abate kubanze mbadde mu quarantine era mwenkyali bagenda kundischarge nga lwaggulo lwaleero nga byawedde. I would be so glad nja kukozesa omukisa ogwo okukyusa obulamu bw'abavubuka bangi bwe baana babagumpadde kubanga tebasobola kungamba nti nno ogenda kuleeta abalambuzi opromoting e Uganda ng'ate abantu si basanyufu. Tosobola kungamba nti nze nakene kyane nsayininga nga Kenya Tourism Ambassador ngensi yange weri ekyo kintu kyali kikya yoyo Edirisa Musuuza ndowooza tukolenga Kenzo waagambye kubanga Kenzo abadde ayagaddwa nnyo abantu ba Uganda waba yakoze ensobi engeri naye gy'agamba nti Bobi Wine si mutuukirivu kitegeeza ne Kenzo si mutuukirivu nange kenyini siri mutuukirivu nsobola okukola ensobi naye ekitufuula abantu kwe kubeera nti tusobola okusonyiwagana and we move on. Abantu okuvaayo okuyomba oba okuvuma kituufu. They had to express their feelings. Sometimes those feelings help us realize where we go wrong. Nange nkola stories wano. Siba abantu ne banvuma. Tolina magezi oli kisirusiru. Yes. Nsobola okunyiga. But I also get caution ne manya where I overstepped. So okuvumibwa mu yunsi kintu it is part of life. It is part of life okuvumibwa. It is part of life okuvuma because we are humans. Tetulinga bisolo. Ebisolo bye biberanga ever byo birina. Ne ulaba ne bisolo birwana. Ulaba wajita wildlife ku discovery oba bichiwe ebityo. Iwo ulaba era nabye bisolo birwana atera ne bizanya. So, echo kiri mu butonde Katonda bwe yatutonda. Kenzo sikulina akobuzibu muganda wa. Nze nkola mawulire. Era wewe tonda ngateeka yo. Sabe ekisonyiwo nga kiteeka yo. Bwovuma ngera nteeka yo. Because I'm a media platform. Erina okufuna opinions ezenjawulo. I have no ill feelings against Kenzo. Or against anyone. Not even President Museveni. Sikulinako buzibu. Just in the platform. Nteeka yo. Nina nge mpadde n'opinion yange. Nenji wayo. I could be wrong at my opinion as well. Kati ndowooza. Chawede, Kenza, you get there? Let's move on. I want to thank those who subscribed on this channel. Thanks a lot, Vambinaye. Don't stop. Continue sharing to relatives. Tell your friends and families to subscribe too. Bambi, zaneo chieta aga kugamba. Tumuwanikile dala kubana fiatuo mkiso kubenanga. Tulabibu wako, tulabibu wako. Kumukutubuwa gulabibu wa enkumine enkumiza. Bambi, zaneo. Big up on yourself, brother. Mami wange, nkwagala nnyo baganda bange mwena mwena. Sawa yona yona tukomawo, ekikuto obudde kinatera okuvuta. I love you guys. It is the final channel, Zanella SPV Graphics, I'm out.